Agamu gaba maalo. Omusajja bw'akuwa ssente gwe kigasa ki? Tazikuweredde mu kamera ate oziteeka mu kamera. Eyo nayo challenge ate esigadde ekubya abayimbi. Lumu mwanyinaze Catherine Kusaasira mukazi wattu kyamukubyako ng'alina ssente ze naye nga balowooza nti bazimuwadde mu NRM. Kakati ne batandika lwaki? Kakati gwe Chameleone bwe weetika ekisawo okiwaddeko bameka? Tuli mu kwewaana, operation kwewaana oba kunoonya kalulu ka muzeeyi. Gwe ekisawo Chameleone obanga okikutte owaddeko bameka? Amakulu gali nti bw'obanga okifunye genda okole gye kuba tebazikuweredde mu kamera, gwe lwaki oziteeka mu kamera? Tolaba nga kuba kwerabisa na kulaga maalo, kuba kulaga n'okulaga obuto. Ne bwe ziba zizo oli kulala ya NRM ate okutta ekisawo ne bwe baba bazikuwadde mu byakuyimba, era omuntu ajja kumanya nti muzeeyi yazikuwadde. Kati oba oloopa muzeeyi oba weewaana, tolaba nga oba olaga nti oli amateur. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo. Nate era njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe ogwa YouTube nti wasiibye otya, ogamba otya? Kansuubire oli bulungi. Nate era nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansi awo osubscribinge, olikinge, ate era osharinge. Still osobola okomentinga okusinziira ku vidiyo eno nga woba okoze ki, nga woba ogirabye. Nate era nyongera okuba nga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okuba nga olanga naffe aba Glosh TV, osobola okuba nga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750 3120 83 oba 0750 31 283. Ojja kubanga osobola okuba nga otufuna, tujja kuba nga tukulangira bizinesi yo, osobola okuba nga naawe ogikuba abantu mu maaso. Tulya bukunkumuka lwa John Hill Kyobe yayimba ne bamugoba mu Eagles Production. Lwewakopye? Aa, ye yakoppa nze. Olwo lwafulumye? Ye yakoppa nze kubanga olwange lwakwambala sinabadde promotinga naye nga lwafuluma dda. Nga mwaka ki? Kati bwe yawuliramu ekigambo bukunkumuka. Luno lulwe lwa bbanga ki? Olulwe lwa myaka nga 15. Myaka nga 15. Aa, ye mukulu ku nze, ayinza okuba nga kyakoppa ye. Naye ekigambo kimu kivaamu amakulu ag'enjawulo mangi. Kati naye ayinza okuba nga ayogera ku bukunkumuka naye mwe yakireetera. Kati nange concept mwe nakireetera nga ndala, nga ndaga nti Katonda mugagga ku nsi kuno, teri Katonda gwawa bando kebeera Amerika bwakuwa ennyonyi, Katonda aba taweddeeyo. Kati abalala babeera nga bwe babeera nga abawa bwe baba nga atisi ku nsi 100 ne muggulu 100. Kati naye nze ku 100 waakiri ne bwampaako ennyumba bbiri bwe ziti. Mungu mugagga nnyo. Katonda mugagga. Era batugamba bw'oba osaba Katonda tomupimira. Osaba bingi nnyo. Gwe lwaki osaba obukunkumuka, omuntu agaba byonna mu bulamu? Anti kaakati nze kyemmanyi nti Katonda alina byonna, naye kabampadde kaba kakunkumuka. Mwami Seguya bwakuwa emmotoka, ako kakunkumuka. Katonda aba taweddeeyo. Omuntu akuwa bando kitegeeza aweddeyo. Bwenkwata byerina nembikuwa kitegeeza nze mpeddemu. Kitegeeza tosiima, olaba akuwa bukunkumuka. Kati bwakwata akeedi n'agimpa, ngambye ako kakunkumuka. Bannaye siba w'amaanyi. Bwakwata oguyumba, ako kakunkumuka n'agumpa. Bwampa emmotoka nga sitambulira ku bigere, ŋambye ampe ku nyumba mpone okusula n'amasuwaani n'ebikopo. Oba okiraba tolanga ako kaba kakunkumuka. Katonda bwampa ennyumba mba mpeddeyo. Olowooza kabeere pulezidenti, kebeere Amerika, baggwayo. Kyova olaba nga buli kadde ne bwoba olina ssente, mukulu Kayira, sorry, mukulu Seguya, owanika emikono mu bbanga era osabe Katonda, kitegeeza tonnakoowa. Oli agaba asigala agaba. Ye gwani ayogera? Munnamasaka Nsereko Emma Komanda Museveni awooma. Ovaawa? Nva Masaka. Wajja otya mu kuyimba? Mu kuyimba, kuyimba kirabika kitone kizaale. Naye ng'emirimu okola ki? Emirimu gye nkola, ndi multipurpose, nkola mingi, gompa gwe nkola. Gitwitiremu kuba ntunulayo n'enjogero olabika okola mingi. Kakati ekisooka ndi musomesa. Okite kubanga ebintu byonna byenkola bisomesa. Ekirala ndi mulimi, ekirala ndi muyimbi. Kati ŋŋamba eki, ndi multipurpose ne bwekuba kuba buloka nzikuba. Oli munabyabufuzi? Ndi munabyabufuzi. Nze seesimbyewo naye mpagira muzeeyi. Ebibiina bino owagira ali Women Federation? Aha, kakati owaayo abo abantu bo twasooka ne tubateekawo ne tuso. Kati nze ate nenzijja nange ne neekutula ne nfuna akabinja akange. Omanyi bintu byakukwatamu, sibamu akagugu naawe wete obeereko woyita. Kakati nze ndi mu movement Awoma Combined Artists Association egatta abayimbi bonna. Nze chairperson waabwe, abayimbi bonna abayimba ennyimba za NRM, omuli ne Basebbaale, Fred Sebbaale. Ekibiina kiyise otya? Olina okubaako naawe kwegamba okuzinga akagugu naawe obeereko gy'oddukira. Bakiyita Movement Awoma Combined Artist Association, bayimbi abayimba ennyimba eza NRM. Toli wa Kenzo? Wa Kenzo, anti kati Kenzo okusooka oli muwabuzi waffe, muwabuzi wa pulezidenti, naye mu federation siriiyo, sinaba kwewandiisaayo. Ate wa Bebe Cool oli wansi yo? Wa Bebe Cool abo bonna bonna tuli ku level y'emu, tuli ku level y'emu ne Bebe Cool. Wenkana ne Bebe Cool? Bebe Cool ate kati Bebe Cool ki ekimwawula ku nze? Ate Bebe Cool olwokubanga wa NRM nze mutwala. Tandika olutalo lwe ne Kenzo nadda ku ggwe. Ate kati nga Bebe Cool nze ati kati aba, nze ntwala abayimbi abayimba ennyimba za NRM, okuggyako nga tayimba za NRM. Naye bw'abanga kyekyo kati ne Kenzo naye kati currently nze mutwala mu Movement Awoma Combined Artists Association, kuba ayimba, buli ayimba oluyimba lwa NRM nze mutwala Movement Awoma Association. Gw'osasula Bebe Cool mu campaign trail? Aa, eno muzeeyi yasasula. Muzeeyi ye mugagga, ffenna yatuwa muzeeyi. President yatuwa. Awo mabega awo babadde balwana Kenzo Bebe Cool nga beekuba. Kati obuzibu bwe bujjira, Bebe Cool li yali omunene nga yali mu kintu, ffenna tufukamira wuwe. Kati Kenzo najja n'akola ki? Najja n'ayingira, kubanga ewakula ennume tewakula emu. Kati Kenzo bw'ayingirawo kakati ne Bebe Cool, kati Kenzo ate n'ayagala okuwamba Bebe. Kakati awo wabadde awo, naye ng'obuzibu bwonna buba bwa mutwe. Teekawo mutwe ku ground, mutwe gwe guleeta ebintu. Kenzo bw'aba ayiiza kino, Kenzo yayiiya akantu ke n'agatta, naye ng'ate ekyo ekintu era Kenzo kye yakola, era nze nali nkirina Movement Awoma Combined Artists Association. Naye kaakati olw'okuba munaye pulezidenti bwe yagira, ate alina amaanyi, alina omukazi minisita, ate n'ekirala presidential advisor, kakati n'akikola ki? N'ayitawo. Bw'ayitawo nze ne mmuta. Nze siyomba, sirwana kuba nina omutwe. Bebe Cool n'alemerako. Bebe Cool n'alemerako, n'alemerako, naye Bebe Cool Katonda n'amuyamba n'alaba muzeeyi, ate muzeeyi bamuyita mugatta. Naye ne bamuwa budget n'ayise n'ekintu kye. Babawa ssente nga mmeka? Ani, Bebe Cool? Bebe Cool. Kyoba omanya nti si 20,000, si kawumbi. Gamba buwumbi. Nga babuwaani. Babuwaani, Bebe Cool. Ate Kenzo? Kenzo. Ne Kenzo, ne Kenzo naye anti kati Kenzo naye yatambulirako budget. Bw'oba oyagala okubeera omugagga wagira NRM. Kubanga bo babala buwumbi. Tebanoonya za iPhone. Babala ne bw'okuba essimu, Museveni akukunako ezinakuba, Museveni azikubako oli mubbi ng'azitwala. Ate ekisawo kye babadde batambuza. Ekisawo? Kye batambuza ku mpewo. Ekya Ekya Kamiri Kamiri. oba? Ekya Kamiri. Kamiri nti bamuwadde naye n'ebimu bw'abanga si AI. Ebimu AI. Ebimu AI. Bwe banga si AI, n'agamu gaba maalo. Omusajja bw'akuwa ssente, gwe kigasa ki? Tazikuweredde mu kamera, ate oziteeka mu kamera. Eyo nayo challenge ate esigadde ekubya abayimbi. Lumu mwannyinaze Catherine Kusaasira mukazi wattu kyamukubyako ng'alina ssente ze, naye nga balowooza nti bazimuwadde mu NRM. Kakati ne batandika lwaki? Kakati gwe Chameleone bwe weetika ekisawo okiwaddeko bameka? Tuli mu kwewaana, operation kwewaana oba kunoonya kalulu ka muzeeyi. Gwe ekisawo Chameleone obanga okikutte owaddeko bameka? Amakulu gali nti bw'obanga okifunye genda okole gye kuba tebazikuweredde mu kamera, gwe lwaki oziteeka mu kamera? Tolaba nga kuba kwerabisa na kulaga maalo. Kuba Oba kulaga zize. n'okulaga obuto. Ne bwe ziba zizo oli kulala ya NRM ate okutta ekisawo ne bwe baba bazikuwadde mu byakuyimba, era omuntu ajja kumanya nti muzeeyi yazikuwadde. Kati oba oloopa muzeeyi oba weewaana, tolaba nga oba olaga nti oli amacha. Ekyo kyo kivumirira okuwa ssente oba kabeere mukamaawo ng'akuwadde ssente n'oziteeka mu kamera oti kitegeeza oli enna tulaba gye wakulira. Oba tonnatuuka ku level ya ssente ze bakuwadde, kyobanga alaga kubanga nze nkunyiiza mukulu Seeguya gwe obanga tolina ssente, kati nze nzikulaga nkoze nzikuwadde. Kati ekisawo kyatambudde n'abanaku bonna bakirabye, wakibawaddeko, wakibawaddeko, kibaweeko katukulabe ng'oli ku street. Ate munnaye abagaba ebisawo tobalabako ku street nga bagaba nga ffe bwe tubeera. Ffe tuwa n'abanaku, ndowooza olaba kati tuwa n'abanaku tubawadde, naye tolibalaba oba sente zaabwe zigenda ludda wa simanyi. Ani gw'ogamba? Bennyini nnyini abatambuza ebisawo. Naye Chameleone bw'abanga alina, Chameleone yakoledde ebbanga oba alina ekisawo nga kiki? Ate okiteeka ku bbega n'otambula nga owaana Museveni. Kati kati bw'abeera ne sente ze tawaana? Okuwaana otya? Si kibi. Kakati gwe mwami Seguya gondabamu obunaku. Gwondabi naye ani ambeezezza mu mbeera eno? Nze antuusiza wano ye muzeeyi, naye ŋŋenda neewaanira ku bantu. Ndooza mulaba, ndooza mulaba, ndooza mulaba. Mulimu okwewaana okwekisiru. Oba gwe tosiima? Nsiima muzeeyi, musiima. Nze nabagaye muzeeyi atuwadde eddembe tukola. Eh? Muzeeyi yateekawo platforms, bannamawulire kati mukola, TVs weziri, buli kimu kitambula. Namwe Museveni abawoomedde. Naye obeera opposition ng'oli ku TV oba ku radio, manya Museveni yagikomandika. Bw'agamba eggalwa, eggalwa, n'ogenda n'olya ebijanjaalo.